Labe tabu. Ekigudde wano. Sajja ono ekintu kyakoze olugero lw'otuukiriza nali nanyi lukola ku nnamunswa naye nnamunswa nkitegedde akabala ku nswa ze. Muzeeyi giwunye ekintu kyakoze kaka tuba tulya ng'olugambo kalusaasaanya. Kwe pannange omusajja ki kyakoze? Omusajja ono naye ng'ayingiridde basajja banne ku kyalo kuno. Pannange mukama nkuvuddeko kalibala ekintu kyokoze kumbe bulijjo luli wasooka n'onfuumuula ne ŋŋamba omusajja okunfuumuula n'ejjambiya zaatali nte mu lufula njagaza ki kumbe nnyini oli ku protection oli mu kwegugunga ali simanyi weegugunga otyo ekintu kyokoze maama ekyo simanyi na linnya lye bakiyita simanyi linnya lye bakiyita kalibala otukoze ekiki naye firimu egenda maaso firimu egenda maaso omusajja akoze kye bayita amawano kadi awa lugambo wegaba amawulire amaze okusaka ayagala agenda olwaleero asooka nnyonnyola ensi tugenda maaso kaka tuvaako eyo tudde erudda. Ekyalo kino kiringa oba kye baluga olugambo oyo yenna atanaba kubaako gyalutwala abatatereera. Bane tusanyuse nnyo munnange okulaba mugamba ki mugyebale ekyali ntandiko ya firimu egenda maaso tunuulira nambadde nnonye ku ddagala ojja okuba baŋŋambye muneeno gw'oyina omwetango ebyo nabyo bakyabijjanjabisa bane nendo waki naye mutambula bwe mutyo nga muli ku ddagala egganda ery'oku ttale ekyo njala ku ddagala ekidduga n'agamba munange ebintu byonna biganyika nkozese ku ddagala lino ery'ekiganda n'agamba nti onoolimpa n'ebyendya birwaza ebyenswa birwaza oba mwine n'agamba naye mulayika muyina ebizibu mulya bubi oba n'ensula yammwe si nnungi mwetereeze fumbala nnyama munaye mbadde ndi wano ntokosa kanyama nkene naye akawunga mpulira k'amagumba simanyi naawe otandise okunuguwala eka naye balo tumulaba wali ku lufula ajja ne ku gundi ku bukyawuza bigumba simanyi byambwa ate temulunda mbwa ye bafuula mbwa ebigumba esigumba ebigumba b'ennyama bw'obitokosa bikola ssebo supu omuzito omwami owange naye gwe naawe onsobedde atunyumiza ngayo twala eri naawe balabyogera bulijjo bawa ina omulimu ekitegeeza baawo talina na mulimu guli awo omulimu gw'alina gwa lugambo eyanoonya omwetango afundikiridde mu luyombo kino ekyalo kiriko question mark ennene tunuulira ekyalo kiriko question mark ey'amaanyi egenda maaso banene omusajja ono ng'atuswazaswaziza ebintu mbitokosa mbibiseeko naye omuntu ayawula atya akawo k'ennyama n'amagumba ne bannange omusajja ono ekyamazima omuntu alya ku nnyama agejja gano amaka we bapima sukaali oba olina okwegendereza n'aseesa mu bigumba bye bikola kurimu biba ne supu omuzito olububi lwonna luba lubembedde lwalo olububi obanga kunva ezikyusa olububi kaka tuba tuli awo nasenga leka nkunyonyole senga kintu kino leka nkubuulire kino kyenziza okunyumiza sikolangako mawulire nga gano gendese ovanga kugulire ng'olijja ku soosi omusajja kalibala ekintu kyakozesenga bannanga ekintu kino nga mawano obadde okimanyi kalibala yagaana abaana be okuba nti bafumbirwa abaana bakuze twamugamba baaba amabeere galebedde naye omusajja kintu kyakoze n'alyoka atulemesa abaana kumbe eri abaana yagira yasoberera kalibala mu baana be omukyala n'amutuma ewala ye najja okumpi ekintu kino kyenkubuulira luno olugambo kintu kirala bulala omusajja ekintu kyakoze banaye nga mawano bannange ekintu kino nga kirala firimu egenda maaso muyingiza mu nyumba kalibala ekintu kyakoze kalibba kalibala senga kwekyo kituusa ekintu ekituuse mu maka ago senga ago gakyali maka
ago tulaba tegakyali maka namulabanga nalaba omusajja n'entambula yoba n'engeri gy'abaketta kuba buli tebwali bukuumi wabaawo abagamba ndi omuzadde akuuma baana be naye ono wano yali aswama baana be ebintu ebyogero binako emitwe n'amagulu bino tebisaana mutwe wadde amagulu nze nkubuulidde lugambo luno nkyalina olwongera lungi kensooke neeyongereyo nkenkubuulidde gwe obadde osoose okumanya ebintu bino ebyogerwa bituufu neeyongerayo onyirira pana emunyiridde ekintu nkiraba ekyalo kyo tukyakikuumye ye mutabani wa Frank agamba ki Frank akuze yatandise n'okuza emisango okuba kulabwa omwana buli waza omusango omuzadde omanya kyeyo omwana akuze era ekintu kino omwana muleke munange yeetaaye kuba ekyalo kyaffe kiringa ekyakolimirwa gwate abantu okudda ku baana baabwe ne babagoba ne batandika obba kwekula ne babavumbula ekintu ekyo si kyabwe wusago sige bayita amawano amajambiya omusajja ng'atugobyezza bijambiya omusajja yali yamugoba luli kyalo kyafuweti ekyalo kikolimire yenna yakikolimira ateeka okuba mu kasonda waali atulingiza atulaba kino ekikoli mugaggadde nabakyala tayagala naakula bannange nva wonna abakyala eyo n'abakyala ebigambo byenkugamba n'abakyala taagala kukulabako n'abakyala nga yakoowa agenda kugobya amajambiya nga ono omusajja ge yatugobeza kiti nanga ekyo nkubuulidde nagala baba era buli gyayogera mbuno simanyi ogera bba oyagala bbaawe bawamu ekintu kino lwaki tuleka bba wa munno naye bane n'oyagala abasajja tuli wano abalala vaayo n'agamba ndi ebintu bino ngeragenda ndabe n'abakyalo ono oba ddala ebintu yogera bituufu mulabe ekyo n'abakyalo ogenda mugamba nti ani agambye era oyagala ogenda omugambe nti nze nkubiddeko ekintu kyenkugambye kyakyama ate ogenda obimubuuza ekintu kiba tekifuuse kyalukale ebeera eyo si nnungi ajja kuttira neeyo nze nkubuulidde era oba omubuuza mugambe erinnya lyange teririimu erinnya lyange olyawule mu mboozi eyo nzize kubbira banna aba n'olugambo aba ne lwazze nalwo n'ayongeramu olulala kwe gaafuba okulaba nga olugambo luba mu full script kaakati munnange oluvannyuma ennyo tuba tuli awo tudde erudda wangi wali omusajja mukulu atudde wano yawulira okukonkona ate ani akonkona abantu boba saawa eno okutambula batambula batya gwaze yeetisse kiki aze yeetisse kiki firimu egenda maaso ogenda okwetegereza tunuulira Wai. Jajja alyate, jajja omulesa alyate. Jajja kiki? Jajja mulungi. Naye kakati wuliriza obulungi obwo kati kiki ate ng'ozza otutunula bulala emigugu gwe tombuuza gyaki jajja ogenda okweregereza ebibadde ewa jajja agobeddwa tekisoboka ate jajja agobera ki jajja mukazi jajja omuntu abadde akwagala bw'ati ate ayinza okugoba abaagala nnyo kyova jajja ekyo kiki kyayinza okugobera jajja naawe leka kumuwaayiriza jajja ng'agobera ki oteeka okuba olina ekintu ky'okoze jajja era ng'ekintu ky'okoze jajja tekyogerekeka jajja omukoze ki munnange nzize njagala mbeereko wano obola buyise ku mitala egyo gyonna n'agamba mujja ekintu ekikuleese wano ekikuyisizza ku mitala emirala gyonna oli okwejje wano kiteekeddwa okuba ni kikulu firimu egenda maaso mujja wali okiwuliddewo mu maka lengera wali okiwuliddewa ogenda okwetegereza omuwala yafunye olubuto wali okiwuliddewo era ekintu kye yakoze
kikangabwa bannange edda gaabanga mawano era kyabanga ddala kyennyome omuntu okuba ng'afunira olubuto ku lujja omuwala mbuulira ekintu ekyo kimanyi nti si kirungi ge mabanja abawala b'ennaku zino ge bajja beewolera ku nzija z'abakadde baabwe omuwala okufunira olubuto ku lujja ekintu ekyo bannange era wa kati nga mugamba ye taata lubuto yaani ngooba omwami mbu ye Sengooba Sengooba abeera Kisubi kakati Kisubi Sengooba oyo Sengooba oya njagala ombule Sengooba bw'afaanana Sengooba muvubuka musajja faanana ate mbulira bw'afaanana eyakufunyisiza olubuto omwami ye Sengooba musajja muwanvu mukulu mu myaka akusingako obukulu mu ndabika tufudde ogenda okunnyonnyola Sengooba tuse omwana gwe kyotukoze kiki omanyi kyokoze mwana gwe omanyi ekintu kyogenze n'oba ng'otabula Sengooba mumanyi bulungi oyo jajja ye mu bonna bonna lwaki Sengooba era jajjawo ekintu kyakoze wamanyi nkikube kasiya mu kisenge kya ne mutagala ne mutagula bubuuta genda kasiya mumuli ono yakwatirawo essimu omwana kyakoze amawano nno gawulire firimu egenda maaso mu basajja bonna ono yamugala lwaki Sengooba era y'ensonga lwaki jajja alabika amugobye okwewala okuswala okwo musajja mukulu ng'asooka ajjayo yiika ye kubanga mu by'ebibanja bino mubaamu ne yiika kati ajjayo yiika yiiyo si mu yiika 2 egenda maaso bane baba munnange nkukubidde muganda wange ekintu tuli bulungi embeera eriwa yennyamiza za Saala muwala n'agamba ni ensonga eziri wano za muwalawo Saala afuuse Saala wano obudde bwakiro essaawa omwana azze atambula essaawa zino bannange okimanyi omwana ekintu kyakoze nga ki buto azze ali lubuto okufunira olubuto mu lujja ekyo nakyo kyennyume naye ate ekyokubani olubuto yalufunyemu lwavudde wa kitaabwe olumukirano genni Katonda wattu omwana ate nga tuyinza kikolera tetumanyi kyetugenda kukola atuswazizza musajja Sengooba omanyi abasajja abaganda bedda baalinga bagezi abaateekangayo okumanyagana abaana buli mwaka wabeerangayo okumanyagana kubanga mwe famire we mutuula ne muleeta famire zonna ne mubanga mumanyagana kikolera ba ekintu ekyo kiba kirungi nnyo nze sisobola firimu egenda maaso kubanga buli mwaka we kiba be walaba omwaka guli waba baba bazaaliddwa n'ababa bakuze feesi ziba zikyuse kwegaba abantu bakula beemanyi ebintu ebimu ebitasaana ne mubanga mubyesonyiwa kati ekizze eggulire liiryo mukusindi taata sisobola kukkiriza kubeera yayagadde muwala we omwana agenza okunnyonnyola erinnya Sengooba sajja atuleetedde ekitanda muli era ono yagamba ekyo simanyi omuwala ono bwe ngenda kubeera naye yagamba tayinza kubeera na muwala ono agenda kikola atya kaakati munnange enkeera hello tuba tuliawo nga waliwo konkona sajja mukulu maca ku maliiri genda okwetegereza bantanke maitior nkeni mwanange omaze nojja banenge obadde oludde okujja okundaba nasooka otule wali obulamu buli butya bane mbadde nkusubwa mwabadde akasubwa nga mugamanyi kindeese gyoli owentawula mbunuma nga sinnakulaba kibayita misingi oba efirimu egenda maaso kati agenda otuuka ewaka nga waliwo bingi ebikyuse waliwo okulongoosa omwami ono abeera yekka naye leero waliwo ebyakyuse obuyonjo bungi munne ebyokufumba
tugenda kulya mu hoteli. Tofe tujalya mu hoteli. Genda. Twala eri nayo eri kavaawo. Baby my sister. Mukwano soko olindeko. Ekitegeeza ekyokuba ni bulijjo sisimula njubi ebyaleesiza omulala. Bannamagwatala be balongoosa. Yawasiza yawe ekyanguwa. Olaba byoleese gwe. Omuwala aliko amawano amawemukira n'oli kaseera. Kala pakira buli kimu ebyo byove wano. Saagala. Oli omuwala amunobyeko. Kaakati tugenda okudda erudda. Senga w'abaana bunajja n'abakyala. Habayi muli mutya? Mukyala Mama Franka. Ebintu bitambula bitya? Ndudde nno okulaba. Namusooka mbuuza ba Franka ali mu mbeera ki? Naga ensonga zammwe n'omukyala oli ow'omuwala. Franka oyo muli mutya? Tujja kutere. Ebintu tujja bitereeza. Mukama Katonda ajja tukwatira. Munnange tusaba Mukama Katonda abe naffe. Kaakati olugambo olugenda maaso n'okutambula wano. Mama Franka ono mu bulijjo n'abakyala amunoonya kumutema. Naye omuntu akunoonya okutema bw'abanga atuuse gy'oli n'ayogera naye bw'atyo ofunawo ki? Sengoba yajja n'angamba. N'agaana naye baneesengobo nalayika alina ekimusumbwa. Okimanyi yaŋŋamba n'abakyala anoonya kuntema. Ng'alina oluga. Kati ate ndabye n'abakyala annamusaako mu ngeri ya bukakkamu nnyo. Awo kintu ekiragira ddala ndiwandibanga n'embiranye tewali. Kirabika omwana ono Franka wakwegendereza nnyo. Efirimu egenda maaso njagala olabe. Kakano tugenda okudda erudda. Ogenda okudda erudda. Tereya. Omukazi. Ng'ayitawo mukazi mukulu. Owaye. Soko mbulire. Gwe. Ate oli omukazi omu. Oyo mukazi waakyo mulabe n'oku. Mukitegeeza ki? Ayinza ogamba maama. Mbw alina olugambo. Mukazi oyo buli wa. Ogerako. Ng'oli nange. Kyogamba otya okwogerako ng'oli nange? Banga. Ekitegeeza ebbanga litumaze nga tuli ffenna nkuswaza. Kubeko kikalina ekinene. N'agamba ngenda kuzimbira. Yenza agenda okugundako muji. Kajiini. Muji eba nnyumba. Kalina. Yamusuubiza kalina. Ebintu by'ennaku zino omuwala bw'aba agamba nti nkwagala sooka olindeko okulowooza ku kyokubanga bakwagala. Lowooza ku kyokubanga okwagala kw'omuntu ono kuliwa. Omukazi ayinza okugaa nti nkwagala naye ng'ategeeza nkwagala olw'ebyo ebikuliko statement bwe ggwayo. Nkwagala olw'ebyo by'olina. Kati munnange muwala ono kati nga Mama Kereya aba ali wano. Yamugamba ne Mama Kereya mbadde nzize. Naga leero sinze kuyomba adde okulwana. Ebbanga lino lye twewalanidde ndabidde ddala ng'empala n'eno bye tukungula tebiriimu nsa. Namu n'effenna tuli bazadde. Badde njagala enkaana zino. Muwalawo. Obenga ogamba mutabani wa Kalibbala nga beekwana. Nze nsanza nno muwalawo ng'ali ne mutabani wa Kalibbala. Kyokka bulijjo omugoba ku mutabani wange. Ekyo si kyekindeese. Naye nze kumalawo mpalana. Kereya lwaki tokakana? Mama Kereya kakana omutima. Nkugambye ebbanga lye. Munnaye ebbanga lyonna lye twewalanidde empalana nsazeewo ngivumbike. Madam. Nyabo. Abakanzije kugambye. Bazze kumalawo mpalana reconciliation. Namwe family ya Kali. Abantu abamu balinga mpunu tebalina revanse. Gomanyi. Oba nandifundako n'omuyaga nesifundako namulogo. Kati. Wango omwana wange ate wagenda mu family ya. N'agamba oba agenda mu y'Abakalibala. Kangende naye. Ono nti nze nkulabudde. Mubuulirire tajja genda mu bantu. Omwana wani mugambe n'atafumbirwa eyo. Dero mama. Nammwe temuli bulungi. Ye kati omwana w'omuntu afumbiddwa ki? Afumbiddwa obano tebali bulungi ne bali tebali bulungi. Nenze wange todda. N'agamba ebyo gamba mutabani wo nze wange nkugobye. Ebyo by'oza simanyi tukwatagane ku ddiru ki. Tonyumiza. Egenda maaso. Kaakano mune tukwate kuba okudda eno. Musajja mukulu.
I want to explain to you what happened. Munaye nkusaba onsaasire. Bambi. Nsobola okusanga hani Ekintu kino manya nkwagala. oyo omuwala Wuliriza. yazze nakireewa jajjawe nga amugobi. Oyo omuwala simwagala. Mwana wa mwannyina azze. Munange omwana oyo gw'olaba. Kati olaba yazze waka kiro obudde bwa kiro. Yazze. Namusula mwennaye. Saba omwana oyo omwana wa mwannyina. Mbu mwana wa muganda we. Ekyabagenda. Nawe omanyiwe waka. Munange. Bwe yatuuse. Omwana we yazze. Ewe yazze ali lubuto. Siri Olubuto si lwange. mawano. Era bino mugobe n'omugoba kuba kati agoma wano omuntu aliko amawano takyazika kyendabye kuba olunaku lumu lwasuze olaba bweyagala okunkyawa Nkwagala. saasira omutima gwange mpulira guli mu kutokota Nakimpulirizamu. munange togunyiga nga bw'olaba mu butono bwange n'otutima nina tutono totumenya Oli ku ntoboyo. nyamba munange Naawe okimanyi. Omanyi tuyiseemu. Si kyekyo. kale Nyamba. efirimu egenda maaso Nkole ekyonsonyiwa. mwana muwala Mugobi. ng'agenda maaso Biyusano. bamwegaire ono yamwegaire namugansasira kussa munange onsonyiwe kali lugambo mu butusi bala yaza obuwali nawo busiru efirimu egenda maaso tuba tuli awo mwana bigere kwa bala bakalibala tata walabye tata story ki yeyangamye muwerekereko mwalina gwagenda olaba kuba nagenda naye nkugambire tutegere kwagala bala bakalibala akugambe ntya yamugana abaana be wa kalibala kalibala ajja kusibako embuto z'abaana be nze sirina naawe story ekino ekyano nze nviiraku maama bino bemugamba nti bamugirayo embazi taata mwana akubye maama ng'abaana balaba kati maama talina mpeke za miraawo bazino ezisalawo iti oba ki mpi misambagere kati maama alinga katooto bw'olengerera olabanga akawala kaawo yazaala ennume bamugiddeyo embazi taata firimu egenda maaso Mama Franka. kaakati munange omukyalo ono nga tajjawa mama Franka Nzize lunjo. namugaja nkubulire waliwo olugambo olundi obubi Nnemesa kachaki. Ate ku luno kina kiki tewangobeewo jambiya kikyokutte. obadde oyagala ng'ozingidde emikono emabega tojjayo ejambiya sirina jambiya ye awo kanzije Wanjinya. Nongobe uwo. najja bubi nongoba bubi nnyo Ate leero. kati mbulira kitabu ki Franka ni muwala wa Kalibala. Franco omwana wange yava mu lubuto lwa. Yennyabo musanze. ono nga taleeta lugambo Oba abaana ba. mbw ate Franka ali ne muwala wa Kalibala Mukwewalana. Naye ebintu ebyo guwa bireeta. Nanti guwa bireeta. ono maama Claire yagoba Franka kati Franka alabika yalumbye be wa Kalibala Ekyo kyekizibu ekyo. Franka yalumbye be wa Kalibala Kusaba tukwatagane. Kati mama Franka kati nga mugamba mama Franka ekintu kyenzudde tuziveeko. ndabye nga tulina okuva ku nnyumba ezimu Kubanga nabo bage. tube nga tugenda maaso okukwatiramu ng'abazadde kuba omuntu w'okula ku kyalo abaana babeera ku kyalo bonna baba bakuyita maama oba senga oba ekintu kyonna Tunyonyolemu ensonga. kale nno kyova olaba omwana abedda babanga n'empisa buli we yavanga ewaka ng'atya okwonoona ku bitundu ebirala eby'ekyalo kuba wabeerangayo abantu abakulu abaali bamanyi nti abakulu abo mikwano gy'abazadde be era nabo nga babawa ekitiibwa ky'abazadde kati abaana batyanga nnyo okwonoona naye omwana kati kasita afuluma ennyumba y'ewaabwe ebisigadde Ajjeewo. atambula nga siyaani Mpulira n'obusungu bungi nnyo. Franco bw'omusangawo mu kkubo. Wonga. era mu kaseera kano baasala babe nga bakwatagana kubanga abazadde gye mukoma okumala obudde nga muli mu kuyombayomba abaana nga baboonoonekako gwate obudde bwe mwandibadde mumala nga mubuulirira abaana ne mutandika obbumala nga mwewalana oli mu kuloga oli ofuuwa mmindi oli mu bintu ebitagasa omuzadde buli w'ozaala omwana kitegeeza kukula wabaawo ebintu by'ekyana ekito bye olina okuvaako Mama Keleye. firimu egenda maaso Ozezzaako nnyo. Tuleme okuyingiza ebintu bino. wamma N'abalirwana mubaze. kale kye balabye kyekulabika ni balekerawo okulwana bo nga bamulirwana banoonye ekintu ekiyinza okuleka nikiyamba Ate okubatwala mu maaso mukazi munnange. Nkubulira ebigambo bino mpisiddwa bubi nnyo. Nange wente bwandeka luli. Lwakweka. efirimu egenda maaso
kangende wanna abakyala nekyayisimanyi oba nkyamulabe banaye nga tulabye n'abaana omwana gwe naleka ngambe tagenda ku famire eyo manna munnange Mama Kireya ne Mama Franka ngasanyufu oluvannyuma nga tudde ewa Nnabakyala kaakati Nnabakyala nga gy'atuuza Mama Kireya ne Mama Franka n'agamba n'ekituleese olaba leero mutambuddeko babiri era Nnabakyala yasanyuka nnyo okulaba badde batugaŋŋana abayombagana okuba neero bali babiri n'agamba ebbanga lye tumaze nga twewala na bwewalanyi nze siina kironyi kyendabe mu mpalana era tugenze ne twogera Mama Kireya ayogedde ne Mama Franka empalana zibe nga zivaawo kati bazze nga balina ensonga enkulu n'agamba nti munnange Mama Franka yaŋŋamba nti muwala wange atandise okuyenjera n'abaana abalenzi bali be tumanyi obulungi ennyo abewakalibbala abatalina pulaani kubanga Mama Franka bwe babanga bulijjo bamwogerako nti mulogo kale oluusi kuba kuwaayiriza ng'era omanyi abantu abakuza empalana tewabulawo bigambo bijweteke naye ate teyandiyagadde muwala we abe ng'ayagala baana bewa gundi ono kubanga oli omusajja akuza bubi nnyo abaana be abaana we batagambibwako ayinza n'okgenda n'ayagala omulenzi mu maka agalimu obusezi era ze balaga okwetereeza Kireya ne mugamba naye nga lengera Franka twagala batambulemu eyo empalana y'olyaffe Franka gambiddewo oba engoye za maama waazise yalinga gamba agudde mu kitoopu kiri awo kimwambadde yenna nga tulwanaganye tulina kye tufunyemu tugenda maaso yongeddeko kale nno baalaba banga yamaze nga beekuba beetaddeko embale omanyi ssebo omuntu oba oli mu kulwana weegendereza enkovu gy'ofuna oba olubale eyo terigenda kale nno ku myaka gy'ojjoyongerako oba okula naye enkanyanya buli woozigattako enkovu aye toyinza kulabika bulungi n'akamu teyankuba n'okugulu ne kunuuka kale nno oba ebiseera ebisinga buba buto era kino baasanyuka nnyo n'omwana yasanyuka kumbe ye Franka alaba wano waliwo ekkuba eddene abazadde bakwatagana n'abaana balina okukwatagana tunuulira era beebaza Nnabakyala ofubye era ono n'agamba kasita entalo zivuddewo mirembe gigenda okubukala olengera kasimayiro ka Franka Kireya walemesa Kireya okusoma naye munaye naawerekera awo okuluzunga bagamba nti Kireya amulemesa emisomo emisomo ajja kusoma katujja okuteesa atata asome ng'aliwo okuteesa bada kaakati munnange tuba tuli awo oluvannyuma otulabira wano Nnabakyala ogenda okwetegereza singa tezeetaaga kulinda waliwo ensonga ezitalinda zikwatagana ku taata waffe taata Nnabakyala omukyala azze ewa Nnabakyala ne mutabani we badde embuuza tewali teeka lisobola twagala kuba tumanya afudde kuba bagamba mbu taata ebintu byonna ebyobugagga oba taata waba afudde abaana babisikira wulira abaana Kalibala be yazaala omwana byagaddeko ebituleese ebintu ebyo ebinsonga nga bw'oziwulire musajja afuuse ekizibu omusajja mune yatufuukira ekizibu twali twagala tube nga tewaliiwo tteeka lyonna eriraga nti kale wadde omuntu aba akyali mulamu naye n'abalibwa nga afudde abaana ne beddiza emaali nga bukyali tukirambana n'akuba bw'atakuba baana nze kubanga munange omusajja ankuba kakazi kattu nagambe tosobola kulengera mukazi ono n'ogaalengera omukazi bange bafunewo batuula akasasa empi waatannakuba nga tewaliiwo ku ye basebo tuba tuli ogenda okwetegereza sengooba ogenda okwetegereza waliwo gwe baleese
Sengooba ate leero wabbye bubbi. Ogenda okwetegereza Sengooba. Omukulembeze waba. Tunuulira. Omwami ono obaka gw'ensonyi oyo. Wulira firimu. Baasi. Bamuleese. Banga ddeneko emabega yayagala mu mwannyinaffe. Kati munnange bw'omwami gwe baleese. Kusuulira laba wulira firimu owulira akatabanguko. zaala. N'agamba nti omusajja oyo tumuleese si lwakuba nti twamunyiigira bwe yayagala mwannyinaffe teyamuwasa naye yamwagala n'amuzaalamu omwana. Omwana gwe yamuzaalamu y'ono. Mwannyinaffe olwamala okuba ng'azaala yafa. Kati omwana abadde abeera wa jjajjawe era gy'akulidde. Jjajja yamukuzizza. Kyokka omwami ono teyakwatiddwa nsonyi bwe yarabye omwana ono ku lw'okuba teyafaayo kubuuza omwana gwe yatuzaalamu ali atya. N'akulanga tamanyi omwana yamutisse ettu lya lubaluba. Mumanyi bamubayita kutya. Kaakati tetumanyi bantu bano gye tuva ffe babayita batya. Tetwagala muyita linnya erimuvuma kuba liyinza oba ttono. Naye mumuteeke waajja. Ngamba Kalibala yazadde muwala we muto. Bulijjo gy'ogamba Kalibala yazadde mu muwala we. Kumbe naawe jjukira asanze bali mumuteesaako omusajja ono bamuwona batya. Omusajja ekintu kye yakoze. Kale nno omwana we tumumuwadde gwe gobeddwa mu kika. Bannange Nasobola kweyabiza ku kyalo. naye bannange kaakati no bulijjo ow'olugambo Sengooba yayogera olugambo n'agamba nga we owa musajja oli ale Kalibala azadde bwana we. N'agamba kati sokolengere mukazi wo tomulabirira omukuba empi buli kintu kyonna ekibi kiri ku gwe ye gwalina ebizibu olugambo. Bannange yazaala omwana mu mukazi omulala omukazi gwe yazaalamu omwana. Bye tukoledde Efirimu egenda maaso. byonna tolina kyofunyeemu. Kati ekyo tugenda kikola tutya? Omwana wuyo gw'omuzaala tumuyite mukulu waffe oba maama? Kuba kati ayambadde ebintu bibiri. Kati taata muzomanyi Mwoze mpule kati neetaaga nakufa okusobola tuseeko. waffe tagenda kudda. Ogenda okwetegereza kaakati bano bedda banoonya ensonga emugoba ennungi bagifunye. Onoonye Bagifunye noonya gy'odda. gy'okola akakalu Kuba kati muli bazenzengere. nti mu maka wali. Era ng'enkuleese wano n'abakyala mbadde ndi mu munnyonnyola todde waffe. Kati Ekintu kye wakoze ekyokunkuba n'onfuula eŋŋoma nva amaloboozi ekyo nkumaze. mpulira mbikola. Wantamye wantuuse mpulire wantamye. Kyensaba mpulira ye. nakugamba Twagamba otereeze n'ogaana. Toyagala kutereeza oli muzibu. ono mwana wo oli muwala wo. Bannange Mutukoze eki ku kyalo. ne babwatunula ekintu kye baleese, ekintu ekyogeddwako, ekintu omusajja ono kye yakola. Bannange kimala amaanyi. Kale nno bwe muba mugenda maaso n'okukola ebintu mbe beegendereza nnyo kubanga bafuula okulabika nga ababuyabuya. Kyava ayita katiiriiko. Kiki ate jjajja? Era nagerabye. Katiiriiko muzzukulu wa Nnaabakyala kaati. Najja alina gwagala okubira essimu. Alo. Owaayi defense Yebaleko si. oli otya eyo? Ye. Muli mutye. Defense mujebale. Defense mbadde njagala Uliriza. okuŋŋaanyiza lukiiko lwonna lwa LC. Twagala lutuule. Twagala kugoba abantu bano ku kyalo Sengooba ne Kalibala.
n'abakyala kye yasalawo abantu bano aboonoonyi balina kugobwa katiri k'enseko zimutta bagenda ekintu kye bakoze eryo erinnya balina okulijja ku kyalo n'okulisangulawo ebikolwa bye oba bwe liba nga lisigalawo abantu bakimanye nti omuntu eyakola kino bwe kiti ne bwe kiti asaana kuyisibwa bw'ati. Edda abantu bakolanga ebizibu ebito babagobanga ku kyalo bane omuntu okugoba ku kyalo kiba kirala nnyo. Efirimu egenda maaso ate twakomaawo eno bwerabise twetulaba amawano akume. Give me love for today. I don't know tomorrow. Tomorrow never come, my baby. Give me this moment. Kwagala nyonyo chovola banga dajananti. Sagala wada kadakika kaitewo nga toli nange. That's why nyagalira wo gope. Gonna